Mubaraka Munyagwa akwatidde ekibiina ki Common Man's Party bendera kuba pulezidenti asookedde mu disitulikiti y'e Bukomansimbi ng'awenja akalulu. Bawuyita omugaati gwa bbata ate nga Ono abadde awerekerwako pikipiki ne poliisi ebadde bawondera okukakasa nti tewali akola kavuyo konna. Wabula Munyagwa avudde mu mbeera n'alumba DPC wa disitulikiti eno olw'okugaana okumukubira salute ate ng'akimanyi bulungi nti y'omu ku bavuganya kuba pulezidenti w'eggwanga lino. Era DPC kugamba bwe naamala okubeera pulezidenti ngenda kuyita mu state e Kampala ng'abasirikale baabo bonna munyenyere lwaki wonna gye Bukomansimbi tebankubira saluti. Era Munyagwa atabukidde omuyambi we obutamu amazzi ga kunywa mu bwangu era n'amulaba nti ayinza obutafuna bwa minisita mu gavumenti ye singa afuuka pulezidenti. Bugenda pulezidenti amazzi obwa minisita bujja kulema ggwe. Yes, mukama wo ali wano ayogera ogenda kubeera minisita totya nti yeetaaga amazzi. Kyokka bw'atuuse ku nsonga y'ebyenjigiriza, Munyagwa asabye abakyala okuzaala ennyo abaana kubanga ye agenda kubaweerera bonna. Wano ndaba abavubuka abato abali wano mwe mwesiimye bwe mmala okubeera pulezidenti wa Uganda, abavubuka abato abali wano, abawala abato abali wano, gwe omuvubuka omutofu n'ekiwala ekitoofu waffe, mufumbafumbise embuto, muzaale abaana, tujja kubalabirira. Munyagwa era azzeemu okulabula nga bagenda okugoba bagwira abatalina biwandiiko bituufu. Bwe mmala okubeera pulezidenti w'eggwanga lino, ndagambye mu ssaawa 48 zokka, mu ssaawa 48 zokka, abagwira bonna abatalina mpapula bajja kuba bamaze okwambuka eggwanga lino. Ate bo abatuuze bategeezezza Munyagwa bye baagala omukulembeze addako abakolere. Batukolere ku nguudo n'okusoma abaana, okusoma kwa bbeeyi, kyovala n'okuzaala tetukyayagala. Kituufu ye yeetagisa kuwa pulezidenti kubanga ye musajja avudde mu bantu n'ajja mu kibaati mu byalo n'asaasaana mu bantu okumuwuliriza. Era twetaaga omukulembeze oyo anaasosowaza ebyobulamu kubanga omuntu nga si mulamu bulungi era buli kimu tekisobola kutambula. Ate Ssembabule atuuseyo ng'essaawa zikununkiriza kuwera 11. Abeeno nabo abawadde obubaka bwe bumu. Naye bwe tunaamala okulayira bijja kuba birala. Bwe naagamba nti Abayindi n'Abachina ssaawa 48 bajja kufuluma. Bajja kufuluma babaagala oba tebakola ki? Mulimu mumwe abagamba mbu ono Amini, ono mutabani wa Amini. Why? Kale oba ndi Amini kambeera Amini. Bassebo ne bannyabo omwana bulina kuba buvunaanyizibwa wa gavumenti. Gavumenti erina okulabirira omwana okuva ku mwaka gumu paka myaka 18. Ono ayogedde ne ku musaala abakozi ba gavumenti gwe bafuna ogutaliimu bwerufu okusinziira ku buli mulimu. Ogenda osanga headmaster akulira essomero lya gavumenti alina diguli 2 ng'afuna emitwalo 85. N'osanga minisita wa pulezidenti Museveni ng'afuna obukadde 8 obwenkanya. Executive Director wa Kampala. Era azzeemu okukyomera poliisi ku musaala gwe bafuna kyokka baba balwanirira ate be bagezaako okulemesa. Nalwana nnyo mu paaliyamenti nga ntuula kakiiko ka Defense ne Internal Affairs nga nsaba poliisi bagyongeze omusaala. Oyo DPC omulaba atudde awo. DPC alina diguli 2. Yasoma diguli mmeka ne gye yasomera kati manyiyo ne gye bamuzaala. Na training as superintendent of police mulamba. Naye okimanyi omusaala gwe bamuwa teguweza miliyoni 2. Naye osanga memba wa paaliyamenti ayakoma mu siniya ey'omukaaga ng'afuna omusaala miliyoni 6. Obwo bwenkanya? Obwo bwenkanya?